Yes, yona josinzira tukwebaza okubanga kumukutu kuoli. Olunaku olwaleero omukyala amanyiddwa nga Spice Diana. Omukyala ono bambi tumanyi olw'okuba nti alina ekisa eky'enjawulo kyalaze mu mbeera ya karantiini eno, waddukiridde abantu ab'enjawulo. Era nga mbano mwalimu abaana aba triplets ghetto kids, yayitawo kewaabwe awo n'abaako ebyokulya bye yabawa. Naye olunaku olwaleero atisse kanta namba, emmotoka eyo bagiyita kanta, nebanga atisse namba ya matooke. Nagamba abantu babawadde nnyo akawunga, naye nze kambasimbe amatooke. Era kanta ezo ne zigenda wali ku ministry ey'okuba nti eno eya tax force, okusobola okuba nga bambi badonatinga eri bannayuganda nabo basobole okuba nga balya ku matooke, okusinga okuba nga balilayinga nnyo kawunga nga bwe kabadde katambula mu ggwanga. Spice agamba nti ye kyasinga okwagala naddala eri omutima gwe, era abantu ab'enjawulo babaddewo nga donatinga. N'agamba nti lyesanyuyo okulaba nti naye ng'omuntu addiza ku bantu, yadde nga ye tali bulungi olw'ensonga nti Spice ye ng'omuntu ayinza oba ayina emirembe, naye Spice ye ng'omuyimbi tayina mirembe yadde, olw'ensonga nti embeera si nnungi, olw'ensonga nti tayina yadde concert oba ekivulu kyakola okusobola okuba nga yeebeezaawo. Ku Pregeant Media TV, Spice tukwebaza ku kyokoze, era Mukama akwongere yongere.